Abadventi abenjawulo bakedde mu kusinza ku Bunga Central Church okulembeddwamu omusumba James Gumikiriza ng'abasabye entalo zaabwe okuzikwasa Katonda kuba si buli kimu tebasobola okukyekolerako. Kubanga buvunaanyizibwa bwaffe ng'abadventi okusomesa community eby'obwakabaka obwa Katonda naye n'ebya wano omuntu abeere mu bulamu bw'asobola okweyagalira. Mu nteekateeka eyatandikibwawo ekkanisa ng'eyita mu kitongole kya Bunga Youth in Health and Development okuwangula abavubuka etandise okuleeta ebibala ngati abasoba 50 baweereddwa satifikeeti y'oluvannyuma lw'okukuguka mu kutunga, okufumba, okubajja, okusiba enviiri n'ebirala. Abala bangi bakaba n'amaziga olwakino ekkanisa kyebatuusizzaako, naye tetugenda kukoma ku kino. Tutaddewo omukisa omulala, tugenda kuyingiza abapya era okubasomesa n'okubabangula mu kitundu kye tulimu. Nakabuye Grace omukwana kijja wenteekateeka eno ategeeza nti batandise okusonda ensimbi okulaba nga bagula ebyuma ebikozesebwa okubangula abayizi eby'emikono. Abaana abo tubajja mu communities mu bifo ebitwetoolodde, tulina Gaba, Bunga, Kansanga, Kabalagala ne Namuwongo. Era nva kukola nakola gundi catering nga muno mulimu business management, soft skills, mulimu self awareness. Mosi eno self awareness yanyamba nnyo okwemanya. Era mpuli essanyu ly'amaanyi ebisinga sisobola byogera tuleka okubasabira omukisa. Kyakyeyo mukama agiteeremu omukisa abantu abalala nabo balabire ku bano. Ebusego okusinza kulembeddwamu akulira ekibiina kya Youth Children Union mu Uganda Esther Waiswa nga musabye mutono Nathan Mugoye mu kubuulira akubiriza banna okukulanga batya Katonda. Nkubiriza bato bannanga abadde eyo nga tebajja ku kyaki basabirenga ewaka kubanga bwe bataasabanga tebafuna mikisa. Beeyongere okusaba era okuwuliriza Mukama by'abagamba. Bano baliko n'emizannyo gye bazannya egiraga omwana w'empisa mu maka. Obadde ki muzukulu wange? Yajja abantu bonna ku nsi bamanya omugaso gwabwe era kye baagala nayeza esima. Yeesa ebyo bijja kubeera bulungi naawe Adriani. Waiswa ayogedde ku lunaku olukuziddwa n'asaba abazadde okukomya okutulugunya abaana. Mufunenga akaseera ak'okusaba mu maka gammwe, musaba abaana abalaba nga musaba. Mujjukire nti bano abaana abato ennyo okuviira ddala ku myaka 3, 4, 5 bayigira kufa abazadde. Baba Advent kanisa Makerere SDA beega sekonsiyo n'okujaguza olunaku lw'abaana abali mu buweereza olumanyiddwa nga World Adventure Day nga lugendereddwamu okuzzaamu amaanyi abaana abato abali mu buweereza bw'ekkanisa. Okubuulira kulembeddwamu mugamba Jacqueline ng'akubiriza abayizi abali mu luwummula okweyisa obulungi n'akubiriza n'abazadde okuliza abaana mu mpisa basobole okuvaamu abantu ab'omugaso. Obuvubuka bwammwe Katonda abwagala nnyo era temukkiriza sitaani kubajjako nga bakozesa ebitali bituufu. Okuzimba ekkanisa ey'omu maaso ennungi tulina kufuna mwana muto ayigirizibwe. Okuyiga okwo ekkanisa ya SDA erina emitendera gy'egendera etambuliramu. Era omutendera ogumu ku egyo nga gwa Adventurers okutandikira ku myaka 4 okutuuka ku myaka 9. Y'omulabirizi wa Adventi owa West Buganda Field omusumba Daniel Senuni asabye abakristaayo okuwanika Kristo kubanga y'entabiro y'enkulaakulana n'okutwala eby'omwoyo ng'ensonga enkulu. Abadde ku kkanisa ya Adventi ebukuya mu disitulikiti y'e Kasanda mu kubalambula okulaba engeri emirimu gye gitambuzibwamu mu bulabirizi buno obujja. Bavudde mu kuwa Katonda ekitiibwa bali mu kwagala bino ebiggwaawo, ebintu ebiggwaawo bigenda kuzikiriza bano be bibazikiriza emisota gibalume batunudde ku bulamu bwabwe setebatunudde ku bulamu bwa mu maaso. Omubaka wa Bukuya Bukenya Michael asabye abakkiriza okutambulira ku byobuuliddwa. Okulaba nti oba neyiika obeeramu n'ekyokola eky'amagezi okulaba nti weeyongera okugattako ku ky'oyina ofuna ekyokulya ate n'ofuna ekyokutunda. Ekisinzibwa ekirala pulojekiti ze tulina okukola zeetaagamu amasannyalaze. Weewaawo waliwo layini ezaayitawo kati eza free phase naye nga twetaagayo single phase.